Abantu bangi nnyo ebiseera ebisinga buli magumba bwe gabaluma. Bagenda nnyo mu clinics ezibali okumpi oba mu pharmacies okugula calcium. Era bangi nnyo ebiseera ebisinga bajja okunnyonnyola obuzibu bw'amagumba. Akulaga nti buli gy'abadde agenda mu malwaliro ag'enjawulo, abasawo babadde bamuwa calcium. Naye n'amaliriza nga agamba nti musawo, naye era amagumba gaagaana okuwona wadde nkosezza nnyo calcium mungi. Abantu bangi mulowooza nti nno buli magumba bwe gakuluma olina kukozesa calcium. Temumanyi bizibu ebiri ku muntu okubeera ne calcium omungi ennyo mu mubiri. Kale nno olwaleero munzikirize tusomese ku bizibu by'okubeera ne calcium omungi ennyo ennyo mu mubiri. Abantu bangi nnyo amagumba gabaluma, naye ekibaleetera okulumizibwa amagumba ye calcium omungi ennyo gwe mulina mu mubiri. Wadde nga tukimanyi bulungi nti nno calcium alina omugaso mungi nnyo, nga sinnaba kwogera ku bizibu bya calcium singa abanga ayitiridde obungi ennyo mu mubiri, muzikirize twogere ku mugaso gwa calcium. Bwe twogera calcium tumufuna mu bintu bingi ng'obugere bw'enkoko, ebikuta by'amagi n'ebintu ebirala bingi nnyo omuli calcium n'amazzi galimu calcium. Naye ate mulina okumanya nti calcium ayitirira mu mubiri abeera wa bulabe nnyo. Kale nno munzikirize nga sinnaba kwogera ku bizibu bya calcium omungi ennyo mu mubiri, munzikirize njogere ku mugaso gwa calcium, biki byakola mu mubiri gwaffe. Calcium ayamba nnyo mu kugumya n'okkuza amagumba, naddala gano amagumba ageerya. Era calcium wa mugaso nnyo ku mannyo, okkuza amagumba n'okugumya amagumba, ate wamu n'okugumya amannyo. Nkyogera nnyo ebiseera ebisinga nti tunuulira obungi bw'amannyo ge waakajjamu, kyekyo kiraga ebizibu by'amagumba by'olina. Bw'oba ng'owezezza emyaka 40 waakajjamu amannyo 5, tobuuza. Manya bumanya nti nno amazima gali nti n'amagumba galina damages, galina endwadde. Ekyo kirabira ku bungi bw'amannyo bwe waakajjamu. Calcium alina emigaso mingi, yagumya omutima n'okuyamba omutima okukuba obulungi ne gukolera ku sipiidi omuntu gye yeetaaga. Jjukira nti omutima gw'omwana omuto gukubira ku sipiidi nnyingi nnyo okusinga ogw'omuntu omukulu. Naye omutima okukola obulungi twetaagisa calcium. Era calcium yagumya mu maaso ebinywa by'omubiri. Mulungi nnyo ku nerves, emisuwa egyo oba gye tuyita nerves. Calcium wa mugaso nnyo. Ate era bw'obeera ne calcium akumala n'ogattako vitamin D, kirwanyisa nnyo obulwadde bwa kansa ne sukaali. Era bw'obeera ne vitamin D ne calcium omulungi ng'akumala, kirwanyisa nnyo kye tuyita high blood pressure. Kitegeeza bannaffe bangi nnyo muyina high blood pressure kubanga temuyina calcium abamala. Calcium mulungi nnyo mu kugumya backbone. Ate n'ayamba nnyo n'omu kushepinga amagumba ne gaba nga gakula bulungi, tegeweta nga gakula bulungi mu shepu entuufu nga bwe galina okubeera. Naye obadde okimanyi nti nno okubeera ne calcium omungi ennyo mu mubiri kyabulabe? Mwe abalina self medication, ebiseera ebisinga buli wa mugumba bwe gakuluma n'ogenda ku pharmacy ekuli okumpi, n'ogenda ku drug shop ekuli okumpi oba ku clinic ekuli okumpi, ebiseera ebisinga ekyo nsaba mukitegeere nti mufuna calcium mungi gwe mukozesa nga mumira. Naye obadde okimanyi nti nno oyo calcium wa bulabe nnyo bw'aba ayitiridde obungi mu mubiri? Okimanyi nti calcium ayitirira obungi aleetedde okooli? Obadde okimanyi nti nno calcium ayitirira obungi aleeta ulcers mu lubuto? Obadde okimanyi nti nno ebiseera ebisinga calcium bw'ayitirira obungi anafuya amagumba? So bangi amagumba gabaluma.
amannyo gabaluma olw'okuba nti mulina kalisiyamu mungi nnyo. So endwadde ezimu ez'amagumba ze mulina ziva ku kalisiyamu omungi ennyo nnyo nnyo gwe mulina. Kyokka ate abasawo gwe bongera okubawa nammwe gwe mwongera okugula mu pharmacies. Obadde okimanyi nti bw'obeera ne kalisiyamu omungi ennyo aleeta kye bayita crystals mu nsigo, oba ensigo ne zifuna ebitole oba okukwatibwa kw'eminnyu mu nsigo, ensigo ne zifuna omunnyu ogukutta ebitole. Ekyo nno kireeta nnyo kye tuyita kidney stones. Obadde okimanyi nti bw'obeera ne kalisiyamu omungi ennyo akuleetera constipation, olubuto ne lwesiba nga tofuluma bulungi. Era obadde okimanyi nti okubeera ne kalisiyamu omungi ennyo kikuleetera okulubulwa otulo. Obadde okimanyi nti nno ebiseera ebisinga kalisiyamu bw'ayitirira obungi abomola amagumba n'amannyo ne gabomoka ne gamenyeka, n'oba ng'oluma ekifi ky'enkoko erinnyo ne lisigala mu kamwa nga libomose. Okimanyi nti kalisiyamu bw'ayitirira obungi ebiseera ebisinga aleeta okwerabira? Abantu mangi mwerabira nnyo kubanga mulina kalisiyamu mungi nnyo mu mubiri atakyabayamba. Obadde okimanyi nti ebiseera ebisinga kalisiyamu bw'ayitirira obungi aleeta osteoporosis, kwe kubomoka kw'amagumba ne geerya ag'omugongo ne maviivi. Abantu bangi mulina osteoporosis, amagumba geerya nekyava mu kalisiyamu omungi. Obadde okimanyi nti nno kalisiyamu bw'ayitirira obungi ofuna nnyo nzukulu, kyetwandise embiro, buli kaseera n'obeera nga eva ofuna diarrhea. Obadde okimanyi nti kalisiyamu bw'ayitirira obungi aleeta headache, abantu okulumizibwa omutwe? Abantu bangi emitwe gibaluma, omutwe guyinza okulumwa olw'okuba nti emisuwa mifunda, omutwe guyinza okulumwa olw'okuba nti oxygen tatambula bulungi ku brain, omutwe guyinza okulumwa olw'okuba nti omusaayi gukwata ebitole, omutwe guyinza okulumwa olw'okuba nti oyina kye bayita clot anywhere, oba omutwe guyinza okulumwa olw'okuba oyina pressure eri waggulu nnyo. Kyokka ate era manya nti abantu bangi mulumizibwa emitwe kubanga mulina kalisiyamu mungi. Kalisiyamu bw'ebeera omungi aleeta nnyo fatigue. Abamu bwe mubeera ne kalisiyamu bw'ayitirira obungi mu lubuto oba mu mubiri ofuuyisafuuyisa nnyo ekitaggwa, buli kaseera obeera ofuuyisa. Era obadde okimanyi nti kalisiyamu bw'ayitirira obungi ofuna thirsty, n'oba nga eva olumizibwa nnyo nnyo toyagala kunywa mazzi. Obadde okimanyi nti nno kalisiyamu bw'ayitirira obungi obwenga buli kaseera oba oyagala kusesema? Abalala bangi temulina appetite, n'abaana bammwe tebalina appetite kubanga balina kalisiyamu mungi. Bw'ayitirira obungi abuza appetite. Therefore, looza nnyo kwaga amagumba agakuluma wadde nti oli mugamirira kalisiyamu, kyokka ate manya nti kalisiyamu omungi ennyo ayinza okuleetera okuba nti ensonga lwaki aga amagumba gakuluma. Eva tegawona, bakuwa eddagala mu bitundu eby'enjawulo. Kale manya nti kalisiyamu omungi ennyo adamejinga obwongo bwo ne bufuna obuzibu. Chantal LS Solutions tuyina paaka y'amagumba erimu ebintu nga the Russian comfrey n'ebintu ebirala eby'enjawulo. Mulimu germanium okuva ku ganoderma lucidum, ava mu ganoderma, that is germanium. Therefore, weegendereze nnyo okozesa nnyo eva myaka abiri omira kalisiyamu naye amagumba gaganye okuwona. Tusange ku +256 703 284943. Jukira nti UK tuyinayo pickup center, UAE tuyinayo pickup center, ate ojjukire bulungi nti nno ne mu South Africa tuyina pickup centers ez'enjawulo. Oba era osobola okutufuna ku +256 754 7021 80. Katonda abeere nammwe ku Lashanta Erethro Solutions.